Olyawo ne abawagizi be bonna nange kenyini nga muntwalidde bannayuganda ab'enjawulo n'abantu abawangalira e Dubai ayo vidiyo yammwe. Ekisooka nabadde ndaba vidiyo ey'omukulu omu ndowooza w'e Dubai eyo oba musajja twakola mu bya mobile money and so on. Yawola Brian White ssente ng'alajja na ssente endowooza tezidda ate endowooza ze zirina okukola and so on and so forth biba bingi nnyo awo. Naye bwe nalabye vidiyo y'omukulu ne nzijukira nti nange ennaku z'omwezi nga 3 July nafunako essimu emu ng'eri ku messenger ngendo gi-receiving nga kuliko Brian White era saasooka kikkiriza of course ng'abantu abalala bonna baba balowooza nti omusajja mugagga biki naye mu kunyumya oluvannyuma nakikkiriza mbu yeye era bwe tunyumya ennyo nandaga nti ayinza Brian biki eddoboozi ne ndisika buli kimu ngenda okulaba kifaananyi biki akawunti ogikebera nga yeeyo netunyumya twanyumiza essaawa ndowooza zaalinga 2 naye bwe twanyumya of course ng'akulaga oli wa mukisa okunyumyako obujulizi bwongedde okuvaayo ku mugagga Brian White naggaga yasattiza ennyo eggwanga Uganda ejjo lwakulaza akatambi ng'omuvubuka wa mobile money yeemulugunya ku Brian White ng'akozesa chance ey'okuba nti yaliko omugagga bw'atyo bw'agenda akola ng'aferamu abaana b'e Dubai ng'ababbako ensimbi zaabwe mu lukujjukujju. Kigambibwa Antony yadde akaaba yamuwola millions 4 n'amusuubiza omuteramu amagoba ga $50,000 ag'e Uganda. Nga ne gye buli eno tannaba kumuddiza nsimbi ze wabula tubadde tukyali ku ebyo ate n'omulala avuddeyo nga naye akaaba omuntu y'omu Brian White era aleese obujulizi ng'annyonnyola engeri Brian White gy'abbamu abantu ensimbi zaabwe mu lukujjukujju. Kitegeeza nno nti bannayuganda abali e Dubai mwegendereze. Omuntu ayinza okugira mu kifaananyi nti yali abaddeko e Uganda ng'amanyikiddwa ayina akasente ke. Bwe mumusanga e Dubai n'akozesa koodi ezo ez'okuba nti yali abaddeko omugagga n'asobola obbabbamu ensimbi zammwe mu lukujjukujju. Ssente y'ennaku zino nzibu okukola. Omuntu okujja n'akubbamu ssente ye ekwata mu kakadde 2, 3, 4 mu ngeri y'olukujjukujju si kyangu kyakuzizzaawo ssente ezo. N'olwekyo mwegendereze Brian White kuba alabika afuuse ow'obulabe. Obujulizi obulala buvuddeyo ku nsonga y'emu era ya muntu y'omu Brian White. Zaalinga 2 naye bwe twanyumya of course ng'akulaga oli wa mukisa okunyumyako n'omugagga ng'akubamba bannayuganda mwantama temwagala bantu babayamba bwe mufuna abantu ababayamba temubayisawo biki kati atandikiramu ezo koodi ezo kati olwokuba nawe oba okyalimu eri endowooza egamba nti omusajja mugagga alina ssente biki kino engeri gy'ekikuto kyalingamu mu bwongo. Kati nze ekyannyamba nti 1 ndi exposed kuba ntambuddeko 2 ebintu ebyenjawulo mbirabyeko 3 mitinze ku bagagga abawera mu both mu bannayuganda n'abatali bannayuganda kati kyanyamba nnyo. Ensonga ey'okubiri gye njagala bannayuganda bamanye nti essaawa eno omukulu yeetaaga ssaala. Okay, omukulu oli yabadde mu audio ye ndowooza akulaga nti omusajja yeetaaga ku exposinga biki yes kisoboka nezo ndowooza Brian White yeetaaga ssaala. Lwaki? Kuliriza. Nze nyumya ne Brian White yambuza omulimu gwenkola ne mugamba nti omulimu gwa transport biki ambuuza motoka ki ezikola omulimu ogwo zimunnyonnyola. Kati mu motoka ze namunnyonnyola n'alondamu emu nanga bwe nkolereza emmotoka bwe tesobola kukola ne mugamba nti ate ye banungi nnyo biki kati aŋŋamba olina ssente bwe ziti mugamba nzirina aŋŋamba ssente z'oba oziyina ngenda kusindikira ennamba y'essimu kw'oba oziteeka bw'onoomala oziteekako ngenda nakuwulira n'amannya ennamba eyo geekuwa iko nze ate awo ojja kuba onnyambye biki tunyumya tuli mu ssaawa ng'emu n'ekitundu awo. Kakati bwe tubimaliriza byonna aŋŋamba naye kakati guno omukisa gw'ogufunye saagala nnyo bannayuganda omanyi bannayuganda biki naye kati gwe ogenda gukozesa. Kakati ekinnyamba emmotoka gy'aŋŋamba nasangibwa nga mmanyi akatale mmanyi ssente z'erimu mu katale k'e Dubai mu katale k'e Japan ne mu katale k'awano. Kati aŋŋamba gwe bw'ofunako bwe ziti emmotoka eyo nja giteeka mu nnaku 3 ekole ki etuuke. Akonze ekyo kyangu nnyo Brian ekyo nja kikola biki nti kale neto disappointing nga kuba bannayuganda omumanyi biki bine ate muzenyiza okudisappointing nga biki nga tunyumya
kati tukadde story short nga mugamba nti enkya njagenda mu banka tumalirize nti kale kiba kinsanyusizza nnyo okufuna Munnayuganda asobola okutambuza ensonga bikikoza ate kati ogw'omukisa mbankufunye nga n'ogukozesa biki naye nga mu kunyumya wano wonna obudde obwo ngezaako okusengejja emboozi nkola analysis ku topic ze twogera n'omuntu gwe njogera naye nga ndaba waliwo ekitali kituufu but of course nga sisobola kukola ki kumubuusa mba ndi awo ssaawa zaali 3 zigenda mu 3 ez'okumakya akuba essimu. That was on the 31st of July. Ndi kakati bye twamalirizaako oli side ki ne mugamba ngenda mu banka naye ndakudda mu kukubire najjako wete dakikano zaalingana n'akuba omaliriza oli ku ki ne mugamba kakati essaawa eno muzeeyi ekikitegeera kuba ndaba ebintu bye mbadde ngobako mu banka biringa ebyekutte njagala olonze mbuke kintu kigale kuyomba kwali kw'amaanyi nnyo kyovula Abannayuganda mwantama biki era okakana abunzika agamba kyovula Abannayuganda muli bantu bazibu nnyo era Bannayuganda olemwa biki. Now lwaki nkoze vidiyo eno 1 saagala nsaba busabi Katonda aleme kuba Munnayuganda yagwa mu katego nganze ke nali ngenda okugwamu lwaki anti govanga ku muntu akuwa item ye milioni 10 nagamba go nsindikira milioni 1 item eyo ngenda jikuwa kati kikulaga nti Bannayuganda baba batono nnyo basobola okuresistinga ekintu ekyo yensonga lwaki nkoze vidiyo eno era nsaba nnyo wabenga teri Munnayuganda n'omu yakola ki yagwa mu katego kubanga nze bwe nakitunulamu neebuuza bw'aba asobodde okukubira nze kitegeeza abantu bangi bakoze eki naye ne saagala nnyo kigenda wala era saagala nnyo kitwala wala yadde okikolera kindawa kuba nti enkeera nateeka ku gundi yange ku platform yange ya Facebook nti Brian White etaaga ssala bangi tebaakitegeera kubanga era n'emikwano gyange egy'enjawulo gye nayogerako nagyo enkeera ne mbaga nti nabadde nnyumyamu ne Brian White ne twogera ku kino nakyo nagati kisoboka omugagga kati ne mmanya mbu eyo mentality esobola okubbisa abantu bayitirivu nnyo millions and millions of money kubanga bakyalimu eri endowooza nze ekisinga okunnuma mu bino byonna abantu abaaliwo Brian White be yakwata sene n'abwa be yagabira oba oli awo ayinza okuba botabakubira na ssimu yadde obbanyega yadde obbataataaganya naye ate omuntu gw'atayamba nako gw'ataabererawo ko ate gwasumba kati nze kyekinnuma ekinnuma ekyokubiri nti kati ab'e Dubai bo bayinza okuba balina ku ssente ab'e Dubai naye Omunnayuganda kubamu akafaananyi nga Omunnayuganda yafiiriddwa ssente bwe zityo ku ssente ya Uganda nga bwetawaanya kiraga nti amaziga gaba mangi so nze ndowooza nti 1 katusabe Katonda aleme kubayo Munnayuganda yagwa mu katego era bw'anaabaayo tujja kusaasira ekituufu kiri nti embeera eyinza okuba ey'omukulu gye twali tusuubira nga si bweri kubanga ebintu byakyakalanamu of course ngeri omuntu yenna naye nze saagala kumukomerera saagala kukola ki nze nsaba busabi tumukwase Katonda tumuteeke mu ssaala zaffe kubanga oba oli awo yabeerera ne ssente bangi be yakwata ku mikono